Oluwange ennaku z'omwezi 7 omwezi guno lwakyanga olunaku olulala eri Rene Rutagunjira. Ono enzalwa za ggwanga lya Rwanda kyokka nga kati mutuuze wano mu Uganda. Rene yali amanyi okuwumulirako ku baala emu Emmengo era nga ne ku lunaku lwa bbalaza ng'ennaku z'omwezi 7 yalabwako mu kifo ky'ekimu. Mu bifaananyi bino ebyakwatiddwa ku kamera enkesi biraga nga waliwo abasajja 3 abayingira mu kifo kino nga kyekimu ne Rene we yali. Bano oluvannyuma lw'akaseera bano balabibwa nga baliko omuntu gwe basikaasikanya okumufulumya mu kifo kino ng'abooluganda ba Rutagunjira balowooza nti ye. Ono taddanga kulabibwako. Government helped me to see my husband. I want to see my husband. If you have a problem, take him and court. We have photos, we have even a government lawyer coming now from Semai, and Semai says that his captain Agaba was at that pub. Balumiriza abasirikale ba UPDF okuba nti be bali emabega w'okubuzaawo omuntu waabwe. My husband is kidnapped by UPDF soldiers called Captain Agaba David. Tukitegeddeko era nga abooluganda bano bwe batwala okwemulugunya kwabwe eri poliisi ya Kampala mukadde nga poliisi etegeezezza nga bw'eri mu kunoonyereza. Kyokka yo kkooti yamaze dda okuyisa ekiragiro eri gavumenti okuyimbula Rutagunjira yonna gy'ali mu bbanga eritasussa mwezi guno. Kye tukoze kwe kugezaako okulaba nti tutuuka mu kifo ekyo ate nga ne tusobola okufuna ne CCTV footage ey'olunaku olwo ennaku 7 ez'omwezi guno, ate nga tusobodde n'okufuna enamba y'essimu gy'abadde akozesa nga tugezaako okulaba nti tufuna print out. Tuli mu kukola wamu ne security institutions endala ogeza kulaba oba be bamuyina oba waliwo abalala bamutwala, naye nga tujja ogeza okulaba nti bwe tufuna information yonna ate tugiwa aba family ye nga bwe tugifuna. So that's what we are doing, to try to get his liberty, to ensure that the family have their man back. If he's alive, free. If he's not alive, then there should be closure and accountability. Mu kiseera kino ab'omumaka ga Rutagunjira bagamba nti amateeka gandigobereddwa okusobozesa omuntu waabwe okuyimbulwa oba okutwalibwa mu mbuga z'amateeka bw'aba alina emisango gye yazza. Julius Senkandwa, NTV.